Onyirira. Era amazima gali nti olabika bulungi naye jjukira mu bino. Jjukira wali ng'okyasoma. Okimanyi nti wagendako ku ssomero ng'oli mu bigere, nga mutuula mu nfuufu, nga tomanyi kyakuddamu. Jjukira ebipale n'ebisikaati bye wayambalanga ng'okyali muto. Abamu twayambalanga bipale bya lasitiika nga biriko n'amadinisa emabega. Ojjukira gye mwakimanga amazzi, aweetikka ekidomola ne mukkirira ku luzzi, ne mwambuka akasozi nga temuli na ssaati, nga temuli na masaati. Jjukiramu ennyumba gye mwasulangamu, mwasulangamu bameka, nga mugwa bugwi mu ruumu baana nga kkumi. Amazima matuufu gali nti temwalina na mifaliso. Abamu nga musula ku budeeya, akadeeya okamanyi, bamala okusaawa ebisubi n'ebikala ne babiteeka mu kakutiya gwe ng'ofunye obuliri. Ye wasooka ddi okulaba ttivi? Jjukira ttivi ezo ze twalabanga ng'oyagala okugifuula eya kaladi, nga waliwo akantu ke tugula mu maduuka n'ogiteekako ng'eraga kala ssatu. Ojjukira ennyumba eyakadongo ke mwagikubanga ebeere ng'enyirirako? Ojjukira embeera eyo gye wayitangamu? Embeera eyo wagiwangula otya? Wasomoka otya? Kubanga abamu ne maama wo tewamulabako okuze kutuuka kati, naye maama wo bamukunyumiza. Yafuuli wa myaka ebiri, taata yafuuli wa myaka esatu. Obaddewo otya? Waliwo ebintu by'olina okujjukira n'owanika emikono waggulu ne weebaza Katonda? Amazima gali nti Katonda alina by'akoze mu bulamu bwo, era Katonda yakutuusizza mu kwesiima. Oyinza okuba tonnatuuka w'oyagala, naye era waliwo by'owangudde. Katonda akuganyizza okuwangula ebyo byonna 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 byonna, n'eyo embeera gy'oyitamu yagenda okusobozesa okugiwangula. Katokkiriza mbeera eyo kwogera gy'oli nti egenda kuwangula. By'oyiseemu bujulizi obumala okusobozesa okuwangula embeera eno ekuli maaso.